biswe jengendo bawa si tiyali kumulembe kwa banabi tiyali kumulembe kwa baso haba wabula etu ya mduni ya muno walu omu walu omu yali akola munseza aba warabu yezu na akula Allah na amugaziza na akula abakoloti na azimbe bizimbe na aduka na yagalu okuda ni inga tutale vika ubinga la vika bulunji umulamu la vila damu tumulamu uwele kuzumu lango omutoyo waso okulu wala angalu wala vizimba mbutu wadamu okulu wala angalu wala pressure pressure batuka ngefuwe nsigo nginesigo ziru wala so Allah tukola mungeri iyo kutugezesa nti asobola okubeera nga gwa kwadde obulamu nga bujjudde ate omulala n'amuwa obulamu nga tajja kuva wansi omuntu oyo yali amuwola nga omyaka mito yalwadde pressure yalwadde ensigo yalwadde ebizimba kati endwadde ezo component y'ebirwadde ebyo byonna byonna tesobola kumuwa butebenkevu so baduwa Allah buli woobeera nga oli mulamu bulungi weebazenga Allah okukeesa nga oli mulamu n'oweebaka n'ozibya ngoli mulamu n'olya bulungi n'onywa bulungi okulya bulungi n'okunywa bulungi tekitegeeza nti onywa mata onywa soda olya onywa amazzi amalungi nedda okuba nti bw'oyagala okunywa onywa ky'onywedde nekiyingira mu mubiri gwo bw'oyagala okulya olya ky'olidde nekifuluma bulungi ebiriisa mu kyo nebisigala mu mubiri kwe kulya obulungi badwa Allah waliwo abantu nga balira mu kapiira waliwo abantu nga banywa mu kapiira waliwo abantu nga talina kulya kukozesa nnyo binyogoga talina kukozesa nnyo byokya olwaki obulamu nga tebukyakola bulungi nga Allah ekyengera ky'obulamu atandise okubeera ng'akimukendeereza n'awangalira ku mbeera eyo waliwo omusajja omu yali musajja mukulu nga Allah yamuwa ku riziki nga mugagga yawanga n'amala emyaka nga 15 nga yalwala ali wansawo yalwala omugongo so buli w'obeera ng'oli mulamu bulungi gwampuliriza naawe andaba ssaawa zino beera ng'osiima Allah beera ng'omwebaza kulwa ekyengera ky'obulamu kyakuwadde kulwa okubeera nti oyogera owulira olaba owunyiriza otambula obwongo bukola toli ku oksijeni toli la mukapira otambula bulungi totambulya mukagali buli kyoyagala okukola okikola okola emirimu gy'olw'ebiyungu n'ebiyungu bya Allah byakuwa nga tuyambiddwako kwekwebaza Allah tubeere nga tumusiima n'okumwebaza olw'ebitendo ebyo oba olw'ebyengera ebyo byabatuwadde era omwebaze oba omusiime ku ekyo byengera bingi jjukira nga mukyasoma kusomera eyo badwa Allah kwengaotula wali tosobola kusaba mupiira tosobola kudduka wabula nga gwekyengera kyo kyakudibeitingi era nga naawe essibu erikwesiga ku ekyo nti bwe tuba tugenda okukyaza essomero lyonna oba tuba tugenda kudibeitinga mu hawuzi ezo oba mu gurupusi zebatusaamu oyo yatuyamba yatukiikirira yatununula kyekyengera ekyo Allah kyakuwa ekikwawula ku balala gwewali mujjusi wali muyimbi wali sheeka wa ssomero wali mubasi wali osoma bulungi era nga gwe essomero likwesiga nti gwe babanga unebwazi first grade erina kuba yiyo era nga essomero likugula ku lw'ekyo ekyo ekyengera Allah kyakuwa ne musiraamu oli eyo Allah akuwadde ekyengera tokiraba buli w'okwata obuli ekyengera Allah kyakuwa akikugjako okugeza Allah asobola okuwa ekyengera ky'obufumbo munsangi zino tewali kintu kikalubu nnyo nga muntu okufuna bufumbo naddala yabanyiraffe abakyala okufuna obufumbo okufaananako ng'okufuna diguli oba okufaananako ng'okuwangula emisomo n'ofuna omulimu Allah n'akuwa obufumbo n'ofuna omusajja n'ogamba awaayo ekibadde ekikulu kufuna omusajja akasite waffe yakyala n'olwana nnyo noonyana akyala ewaffe noonyana agende ewaffe noonyana akola embaga isenga antuma omusajja ewaka bammanja omusajja simulaba Allah n'akusaasira oba otambulatambula ng'ogwa ku mwana mulenzi sima ng'ogwa ku kamaadi ng'ogwa ku kamada ng'ogwa ku faluuku nga mutegeeregana nga mukkaanya ng'ayita mu bugubi obw'amaanyi kubanga kati emikolo gyakati mwakifula gy'akabanda be olina okutwala entebe otwala efiriji otwala ebintu ebibobo bingi bijule mu lujja bakakasente shamimu yaleese bakasente amina ze bakasente falida kati yaleese omusajja ku kyalo ensi yonna eyanaamirire oluvannyuma lw'okufuna omusajja musiraamu toddamu kulaba ebyo musajja toddamu kumwoleza olowooza lw'oyagadde n'agoba yali atukula ofumba lw'oyagadde neweewuunya omusajja yali yanga ekikomando n'akeera nga addemu ate akole oda y'ekikomando bakireeti nga mulimu buli weebase kubanga wafuna kye wali oyagala ekyokuba nti omwe bakakasa nti ofumbiddwa era ofunye ekyengera ky'obufumbo ensi yonna n'esanyuka ne bakujagulizaako mikwano gyo n'ab'enganda laba yo mwanyinaza ati okutandisa okwona n'obufumbo bwo kennyini nnyini Allah akuwadde ekyengera ky'omusajja omusajja atandisa okuzuuka agende asale fajiri weebase ayambale yenonyeze byanayambala yetereeza engatto ze afulume agende okukola aline ku mulimu ali mu kkuba ekyenkya
ali ku mulimu ekikomando nga gwe wakali n'okumutekera gwe yawasa osigadde weebase wabula gw'ozuuka kutereza njala kwesiga bizigo okunaabako okweyoyota kulaba TV genda osiba mu saluuni nga mu wiikendi ngaawo omusajja tiyakoze asibye wakala wa mukaga lwa Sande abakola emirimu gya maofiisi wiikendi batudde muli waka ate ogenda ogenda n'osiba mu saluuni ekyengera ky'obufumbo kiri otandisa okukyonoona ky'omuntu ono yakuwasa afune essanyu yakuwasa omuwa omukwano omulabirire omulaga okwagala omuweereza ebyo byatasobola kufuna ate gwe osibye mu saluuni weweddeyo waka obeera mu ddiiro ng'oli ku TV otumya butumya tata omuwa obutunda tata omugolenye ku ngoye leero dadi omulabe ekimugende mumuleetere ku muwogo omusiike gw'abanywera ku kyayi musiraamu ekyengera ky'obufumbo otandise gwe kennyini nnyini oli mu kukyonoona nti mufo ky'okusiima Allah olw'ekyengera ky'obufumbo ky'ofunye banno bangi ku street eyo gye bayaayanira okufuna ate gwe otandise okubeera nti okikwata bubi okyonoona oluvannyuma lw'okukyonoona ogenda Allah agenda kukikuggyako olw'ensonga totegedde kalungi kikakuwadde onaamala okugamba singa namanya singa namanya n'ebino ebyo Allah byatugamba bikiri nti oluvannyuma okubeera nti Allah tetumutidde tetumusiimye tetumwebazizza akuggyako ekyennyini kyeyakuwa Allah takuggyako kyengera okuggyako nga gwe kennyini nnyini okontributi nze kukyengera kyo kigende tewali kirungi kyonna Allah kyajja kuwa mu dduniya muno mwannyinazi naye muganda wange andaba kigende fa okuggyako nga gwe kennyini nnyini otaddemu amaanyi go n'okwagalako n'obudde bukiveewo Allah akuwadde ezzadde oli kutte bubi tubabuuliridde tubasomeseza busiraamu tubayigiriza swala tubayigiriza kusiiba tubabuuliridde omusiraamu yeeyisa atya ezzadde ligenda kukula mu dduwa Allah terigenda naawe kutegeera gwe maama we gwe kitaawe tubagenda kutegeera amadaalisi mangi nnyo ag'obusiraamu negobera mu senti gundi abaana ogamba etubasomesa abaana bonna abanga Allah bakuwadde n'otabakuza bulungi n'otabakuliza mu musingi gwa busiraamu era Allah jjabba kujjako babeerewo nga kwe bali naye ng'owawuliza buwuliza obuzabuuza abeera mu kibuga bahamada mbalabakeeyo baamina mbalabakeeyo baamuza mbalabakeeyo mutabani wange kahamadi mumulengerako bashiru mumulengerakeeyo nti atwamulabyeko tumulaba mu takisi namulabyeko mu kisaawe namulabyeko e Kololo namulabyeko e Kampala namulabyeko embalala lwaki banga Allah yamukuwanga ekyengera wabula gunootakozesa bulungi kyengera kya mwana kyeyakuwa kumuteekateeka omutegeke omulage kuba ettuufu nti mwana nga oli musiraamu basaala mwana nga oli musiraamu n'omutu ly'eddiini ne bamusomesa naawe n'omuyambako lwali waka omulaga ki ekituufu kyalina okubeerako sijja kugamba nti amasomero gali mabi gali amadaalisi ga olumu amasomero gali ag'ensi si mabi wabula nakuga ina irimu era nayo irimu ya mugaso wabula ffe nga ffe abasiraamu kitukakatako okubeera nti abaana baffe tubayigiriza obusiraamu bw'oba tomututte mu ssomero lyeri amadirasa ate wafuna akadde waka otunuulire omwana ono eswala agimanyi omwana ono yasalu naagigezaako omwana ono asobola okusoma Qur'ani ekyengera ki Allah kyakuwadde ng'eki ekyezzadde kiteeketeeke omwebaze Allah nkubaze okumpa ezzadde mutegeke omusomesi okakase nti ategedde bulungi olunu lwajja okukugasa Allah akuggyako ddi ekyengera ky'omwana omwana asigala kudyako ku duniya kwali naye ng'omwana okyasobola kukugasa kwe kubeera nti omwana oyo tomulaga kituufu kyebadde ntegeeza nti Allah nfujo omusiimu olw'ekyengera kyakuwadde n'obeera nga tokikutte nga kikulu kumuyigiriza kumusomesa kumutegeka mwana nabeera eyo nga ate gyabeera tasala swala ttaano ekisibo kituuka tasiiba masigiri tagendayo ne kujjuma ne mbantu tasaddaaka kuyambako kitegeeza nti naawe tajja kuwa kubanga omwana wanaba nga tategedde katonda we omwana tategedde busiraamu bwe naawe mukadde we tagenda kugasa maafi faida fi